Olwaleero lwakuna. Seems like a beautiful day. Ngenda kolayo ka come with me era abaagalwa mujje tutambule ffenna yonna gye ndaga. Ngenda kwetikka kyaja yange saagala kuva ku ssimu. Funye omukisa ne banjazikayo ku mmotoka naye era nga bumanyi bwe twayimbanga mu buto, borrow never fits, take it back and buy yours. Mukubo nsanzeemu tuk-tuk ssebo ng'eremeredde mugoba waayo nga bwagikako okudda mu maaso naye nayo nga yamputtu bulungi nga bwedde emabega. Mbadde mbulako katono nzije muyambeko tugikako okuvaawo naye yeebuuliridde neva mu kkubo ne tusobola okweyongerayo. Meanwhile ebusaabala babadde bakola bukwakku. Waliyo decoration, waliyo omukolo munene nnyo, mbaga y'abaagalwa babiri abamaze okulayira mu kanisa nti okufa kwe kuli baawula nga bwe mulaba kapapo ke badecoratinze. Abadecoratinzi ba leero balala CFA era kino kijja obbalaga nti osobola okupangisa ekifo kyaffe ku One Love Beach naye ne weekolera decoration yo n'ebirala byonna bye weetaaza. Ogwange gubadde gwa kugenda kunoonya kirabo ky'abaagalwa banno. Nga One Love Beach twasazeewo okugulira abagole ekirabo era ndi mu dduuka neetala. Ndaba ku table mats, ndaba flower vases, mirrors obulungi ne crafts endala representing Africa. Nga bwe mulabye tuyinawo omugole omu kuba olwaleero atava muno era twasazeewo nti tuguleyo ekirabo ekinamujjukizanga eggwanga lyaffe. Ndi wano nnoonya era banneesize nti ekirabo kye nja okufuna kye kijja okubanga kirepresentinga One Love Beach. Nnoonyezaako ne kaadi esobola okugenda n'ekirabo kyaffe lwakuba kaadi zino saagadde kuzoogerako nnyo. Ndaba abantu abaziriko bawanvu bulala ndowooza abaazikola kitundu kye bavaamu kirimu abantu bawanvu nnyo naye siremereddwa kufunamu emu gye ntwala n'ekirabo kyaffe. Ntuuse ku One Love Beach omwana nannyambako ne tujjamu ekirabo kyaffe nenzikirira nensobola okulaba ku decoration eyo era ng'omulimu mulungi. Awo we tusangidde maneja waffe, maneja Rita, ne tumuwa obuvunaanyizibwa ekirabo kino akikwasa abagole baffe abeebaze okulondako One Love Beach.